Bannawakiso famire ekyo kikulu nnyo. Soka nekiramusa ekisinga obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ate bannaffe ab'enzikiriza endala nembaga mu linnya lya Mukama Katonda ow'ekitiibwa nammwe mbaaniriza makya g'olwaleero. Abe mumanye ebintu bitambula, ensi etambula, ebikyuse bingi n'ebitambula bingi. Bannawakiso muli ku kimukuŋŋaane, obudde butuuse. Tuli wano ku .net Hub Emunyonyo yewali famire ya Wakiso we bakolera emirimu mu tekinologiya, bakola emirimu butawalira. Gwe gyali munnawakiso olina ekirungi ky'okola mwenna muzuukuka obudde bukedde. Twetaaga kuzuukuka. Amannya Singa Hamida Namatovu. Bane mbaagala nnyo. Mbaagala nnyo. Era y'ensonga lwaki nsituse. Agala tukuŋŋaane musembere ku mukutu guno, mugwanirize, mulayikinge peegi, musoosowaze. Buli yonna gw'omanya ali ewala mbadde n'ebibuuzo bingi. Buli nnaku mubimbuuza betubeera nabe Wakiso mubeera mu nsunaasuna nga senga yimuka. Waliwo nnaku ezo neebaza twali Wakiso mu dduwa ne bampa obudde ne munyooma nti bampadde butono naye akatono tokanyooma. Obudde obwo banaaba bampe Wakiso kati obudde obunene kiri gye muli kye munaakola, ebibuuzo bye mubuuza, enziramu yaabyo, enkwata y'ebyo bye ngenda okusomesa egenda kuteekawo essuula empya egamba nti Singa Hamida kati ffe wano tuli wano tukuŋŋaanye bwe tuti, tuli mu kitundu bwe kiti. Nga ngamba ba .net Hub nti abange wano waliyo abantu bwe bati beetaaga kino kino na kino. Emirundi mingi tusomesezza bannawakiso famire mukimanyi. Tusomesa ebintu omuntu n'agamba omukazi yayogedde n'abirekaawo. Ffe mu Wakiso famire tukola nnyo okusinga okwogera. Ne tugamba tukole. Kivula mu Wakiso era mbagamba nti mukuŋŋaane. Tuli wano Munyonyo tubalinze nti eddakiika tuweeyo eddakiika buli muntu ayite munne alina omwana abadde alina ekyokunywa ategeka omwana mutegekeraawo ng'otulaba. Omwami wo muyite, mukwano gwo muyina ensonga mu maka oba mu bulamu ezitatambudde bulungi. Tezitambudde bulungi enjogera nga nammwe bwe mumanyi mukimanyi tuyingira obulamu. Emyaka gy'okuyingira obulamu okutandika n'emyaka ndowooza 13 gyakaasa mmeeme eri buli muzadde kugwo oba towulira ate akulabirira abanga akooye. Buli muntu ne yeeyiiza kyalaba. Abatomedde batomedde, abafunyeemu bafunyeemu, abatafunyeemu tebafuniddeemu ddala. Nga bwe kityo buli muntu wakimanyi mu bulamu. Nzize nga lunendo ssuula mpya, kano kapya atudde mu ddiiro. Nzize tulabe nga twogera buli kantu konna, kuŋŋaanya buli kantu konna mu maka, k'oba olunda k'oba olima, buli kimu mukyekoze. Buli kye mutanneekola kye simanyi. Era nnyina endowooza egamba nti ataba atya gwe ntya. N'olwekyo guno mulamwa mupya. Mumanyi Singa Hamida nga nvudde wano ku .net Hub ng'ate era nvudde ne mu Wakiso famire z'ensula Nalumunye mu Jomaayi mutundwe eri waggulu. Tujja kuteesa oteeseze ddala ku mukutu nnyo n'amaanyi. Nene mu inbox yange osobola okuteesezaamu. Ate nze ne mbijjayo nga sikwogeddeeko ne mbiteeka ku mukutu. Ku luno obutafaanagana n'emikutu gyonna gye muzze mundabako. Ng'oggyeko ogwange Hamida Green Charity Foundation. Naye emikutu ogwo na guno twagala mazima. Kuba twesanze ndowooza bannawakiso famire okutegeka omukutu guno abantu batubuulira bya bulimba. Ne tumala obudde mu bigambo by'obulimba naye ng'ensonga eyawukanya amaka, etabudde amaka, eremeza engunjula y'abaana yo tetuukiddwawo. Kati ku luno tuzze yogera mazima. Ogende nti kino na kino na kino bw'olaba kikulemyawo gwe toweeteekako linnya lyo nti gw'okyogera. Funa gw'okituteerako. Tusobole okufuna amazima
ate mbakakasa tugenda kubeera kyetuyita ddowa tu ddowa. Tutandikidde mu bulamu buno .NET Hub omukutu guno nga tuguguddewo gwa tekinologiya tegunaweza mwezi, naye nga tutandikidde mu COVID-19 mwenna mulaba ekiriwo, naye mwe mwali mulowoozezaako nti COVID-19 Mukama yaleeta kintu kwerowoozaako tugenda kukola tutya, kuba mumanyi ku mikutu emirala ntera okugamba abakyala mubadde mwonoona obudde n'ogenda mu ttawuni. Kakati olwaliro ndi ku mukutu ogusobola gwali eyo atulaba kati gamba nti ngenda kulangira mu puroguramu ya mida ku mukutu. Abalanga njagala mube bangi nnyo, bano bajja kwogera nammwe bulungi, mututeekemu akasente tulangire okwo. Gwodde waka olabirira amaka, osimuule ennyumba, oyoza obugoye, n'abaasomesa ekintu nga kiri unique. Kano ke kaseera tugenda kiteeka mu musana, tujja kumanya Mukama ajja tukolera enteekateeka. Bwe mutuwagira ne mukuŋŋaana bangi ne mutulaba bangi, ebintu bingi nnyo ebigenda batuukako bye mutalabangako, oba ebyo ebibadde mulowoozaako ne mugaba birituuka, bituuse, bikusanze mu nnyumba yo, ku kasimuko, mu ddiiro ly'oku mukutu, wano ku .NET Hub. Tekinologiya emunyonyo tuli ku mutindo gwa waggulu. Nakyo mbalamusizza nyala kutandika bba wa mukutu, manya mulamwa gw'olwaleero. Mu mbeera eno gye tulimu waliwo ekyobulwadde nga bwe mbadde nkyogerako. Tusobola obbalaga nti mulabye obulwadde abadde ku mukutu, mulabye obulwadde bwe butuuse, ekiri e Kenya n'ensi zonna, ekiri e Kenya, ekiri mu Uganda. Abalwadde baabo baweredde eddala, tibali 696, naye tewannafa omuntu n'omu. Ate nga tulina n'abalala ndowooza nga 240 abasuuse ababadde baweze, ndowooza ennamba yabadde nga mu 7 n'okusingawo, naye nga tekikweyibaaza gwali eyo. Manya nti wano ku mukutu twagala bantu balamu tusobole okutambula, era bwe tunaaba tunaatambula nammwe twagala mubeere nga mwekuuma obulwadde, munaaba mu ngalo, musiba obugoye obutangira omuntu okuyingirwamu obuwuka, ate musobola n'otuyamba ne mwambala ka giraavuzi singa omanyi nti olina byogenda okukwatakwata bingi. Kiyinza otukolera omulamwa, twagala balamu. N'olwekyo olw'ensonga eyo nga mumaze okuŋŋaana nga byentegedde nti mwenna mwekonyeeko mu bungi bwe mutyo, gwe tuguyita mukaddima mu lulimi lw'eddiini, nga nkyayogera ku mukaddima, omulamwa gw'olwaleero. Gwe olwaleero gwe tugenda okuwogerako, weesabire byoyagala mu bulamu, weesabire byoyagala ng'otegeera bulungi okuteekateeka amaka. Okwesabira kiri mu bulamu nti omuntu yandibadde mu bulamu, kubanga omulamwa puroguramu eno eyitibwa tereeza obulamu bwo. Bwe tugamba tereeza obulamu bwo, tunokolamu akantu akatono. Olwaleero kanga bwe tuli bagole titutandika butandisi, tutandike na kwesabira, kuba manyi mugenda kuleeta biyitirivu ebigenda okuntwala mu maaso. Tutandike na kwesabira nti bwe tugamba tereeza obulamu nga ye puroguramu, omulamwa ne guba nga tugamba nti weesabire byoyagala. Kati tugenda kuyiga mungi, gwali eyo oyize eki. Emirundi mingi
bannawakiso mukimanyi ffe twatandika nakusaba abasiraamu noza n'abatali kuba tubalabayo ate namwe bwe musaba nga tukuŋŋaanye wamu mubaamu omuntu mukama gwayagala mumanye ebibadde waffe Sheikh Kawere n'abalala bangi tukwatagana buteri avaawo naddaka n'atafuna kyayagala naye kati olwaleero tugamba weesabire gwe wennyini obulamu buno abantu balina ebintu bye babuusa amaaso oba ffenna abali mu maka abaami bakyala abaana n'ebisolo ebintu bingi byetaaga essaala eza Katonda naye olwaleero bwe tuguliddewo ng'otunuulira ekiri mu nsi nti waliwo obutali kusaba Katonda omuntu kati mukama bw'aleese obulwadde buno kikulaga nti olina kudda eri Katonda ebinyonyi bireme kusinga obudde buba bukya waliwo obudde gwe bukedde nga gwe totenderezza mutonzi wadde okumwebaza sigamba nti kusaala naye n'atasadde osobola okwogerera w'oli mu buliri ate ne mu buliri osobola okuvaako n'okka wansi n'osaba ne weesabira by'oyagala tuze tusoma ebitabo byonna eby'eddiini nga Kurani mweri ne Bayibuli toze ebintu bibiri byo byensinga nze okusoma nga nze balaga nti olulimi lutonzi gwe bwe tugenda okutambula naawe mu .net Hub emunyonyo wano mu puroguramu eno okutereeza obulamu bwo tugenda kutambula naawe tutya twagala tutandike ng'omanyi nti olunaku luno lwe lutandise lwendabye Hamida dube ekyafaayo weesabire mukama kyoyagala kyonna obadde n'ebikulema nga bintu otambula nebikulema n'okola nebigaana naye toddangako mabega n'ogamba nti mukama njogera ki kubanga nze nsobola okwogerera ekitongole ekimu ng'ekyabakyala sasooka enjogerere ku ekyo nga bwe mumanyi nti nze ndi wagazi nnyo neegirisa kyenjagala kyenzigyamu bwe njogera ku kitongole ky'omukyalo omukyala ndaba kati olulimi lwo oyinza okuba teosoose kwebaza Katonda okuwa obulamu okuwa omusajja oyo nga wo gw'obadde naye gwasuze naye omukuwamu ezzadde ng'abo abaana babo naye mukama omwebazizza era omusabye ekyobudde buno olwaleero bwe tulimu ti omuntu yandikedde n'aga mukama nkwebaza ng'omukyala kumpa omwami nebinompa ezzadde nompa amaka w'ensula tulina okwebaza n'okwesabira n'ogaa ne weebaza n'obuliri mwosuze abamu toli mugagga nnyo naye tusula bulungi ate abadde tasula bulungi osobola okusula obulungi wonna wooli kyovula tutaddewo omukutu guno tujja kutambula nga twogera ku kwebaka kwokka nga woozuukuka osabe Katonda akuwe wewa ne bwe kuba mukeeka gwala ettaka wakiri maalawo obuki obuusa osabe mukama omugee mukama olwaleero mumadde busa naye enkyampa kino kubanga olwaleero mumanyi nti obusa tebukyakola nnyo naye tuzimba ennyumba yiwamu amazzi osabe mukama nti mukama kutta amazzi gano ngayiwa wano olwaleero naye wiikendi egenda okuggwako ng'ate nnyinawo ka pulasita akatali k'amazzi ng'ate enkwata kiwero n'ensiimulawo mu kifo ky'okuyiwawo amazzi kyetwesabira omukyala n'ofuluma mu nnyumba omuwasuze n'omwami naye nga tomukutteeko n'omusabira ate bw'omala obutamusabira n'ozuukuka n'otafukamira kusaba n'omwami gwalwawo n'agenda nga tomusabidde lwaki olwaliro nze nziguddewo puroguramu eno nakusaba mutegeere gyendaga omwami wo mukwate kumusabire muweereza akatambaala zinga akatambaala katono oba bubiri obutegeke n'omukazi bannaye waliwo endowooza ey'obutasaba Katonda mu bwenkanya atuwe obudola alalina obutandikiddeko buli lwotagaba ne bw'osaba mukama asikattira nze ndaba batakuwa n'egyokoma okubanga osaba weesabira n'ogansaba bugagga asaba obugagga alina okuba n'enjogera y'obugagga asaba obugagga alina okuba n'entunula y'obugagga asaba obugagga alina okuba n'entambula y'obugagga kuba ogenda kusinkana abantu abalabika obulungi wadde olina sapatu kyengezaako okulaga oba osaba bugagga ye sapatu tusooke tuginaaze ebeere ng'etukula nga omuntu asobola okuteekaawo engatto yo eye naawe n'oteekawo sando yo naye nga sando erabika bulungi
tugeze nti wano olwaleero tuli mu covid tutambuza bigere naye tusaba mukama kutuwa esente ez'amaanyi mu buntu oyinza okusanga ng'omuntu atambuza ebigere ng'asaba ne Katonda ng'era amukkiririzaamu kizibu nnyo okutambuza engatte ennungi ng'otambuza bigere tusaba Katonda nti nga ntambuza ebigere ntambuziza nga ttombi bw'oba olina omulimu gw'okola nga mulungi ng'osaba Katonda ng'era oyagala genda mu maaso manya nti nyambadde engatto eno ekisapatu kyange naye gula sokisi za 5 funa ekigatto ekisiba bwe kiti kisando nga n'ekisiba bwe kiti oyingizeemu ekigere ng'otaddemu sitokisi otambule osabe mukama Katonda okutambuza obulungi emabbali eno wabaayo ebintu bingi ebifumita nga byuma bikadde birwaza tetenansi emmotoka abantu bennyini mu covid muno bafuuse babulabe nabo kusanga ebbali owulira bakukosa kati otandise okwesabira ng'ova mu nnyumba yo toyina emmotoka ne bwandibadde ojagala bagiganye ogitambuza naye otambuza bigere tambuza engatto ezitakuzitoweereza nti zirwaza amagulu naye eddira engatto ennungi okwata akaveera okwata akasawo okwolongooseza obulungi oteekemu engatto ennungi bwogera otuuse wogenda okukolera gwasaba Katonda okuwa ebirungi abantu balina kutunulako ng'oli mulungi ate ne bakuwa ebirungi bw'otuuka wogenda okukolera gira engatto eno gye watambudde nayo gijeemu ku mabbali nga tonnatuuka wookolera gizze mu kasawo weesabira Katonda ti mukama atuvuunuse kino ekyokutambuza ebigere ne tuzitoowererwa engatto nga tuzisitudde gijeemu gisabike muli mu kaveera giyingizeemu kwata akatambaala ke watadde mu kaveera akalanga kalimu otuzzi weesiimuleko ku kigere gisaako akazigo teeka engatto yennungi mu kigere dda woolaga bakutunuulire ng'osaba Katonda obugagga ng'osaanidde naye bw'onaagenda nti kubanga tutambula butambuzi covid yajja ennaku ezze nsaba bugagga n'ogenda n'ekigatto ekiringa ekimenyerwa mu binyeebwa nga kiringa kyennyanja mu butuufu Katonda atujja kulwawo nga tumusaba nga bw'olaajana naye nga n'abakulaba tebamanyi nti Katonda olina ky'omusaba n'olwekyo ekigambo okwesabira mu bulamu buno mwe tuli kyekisinga obukulu n'okusaba ky'oyagala njagala ki njagala bugagga naye weeteeseteese otya teri ayagala bugagga ng'obwagala weesabira Katonda mu maka mwe tulaga kubanga nyimaye tugenda kwogera bingi oyagala bugagga weetaaga mukama Katonda kyokka gwayagala obugagga oyomba n'abantu bano beneiba oyina entalo n'emikwano gyo oyina entalo n'abaŋŋanda z'abafamire entalo tezisobola kuzikira beesonyiwe ojja kwesanga nga ku lulimi lw'omuntu asaba nga bwe nabagambye nti bagamba olulimi lutonzi nga lukya ku makya nga bwe twalabye wali omukyala wookeeredde n'oyogerera maama wo n'oyogerera jjajjawo n'oyogerera mukwano gwo n'oyogerera neiba wo n'oyogerera abalala abasigadde njagala gwandaba kati ku budde buno weeteeke mu bigere Katonda waamusabye eki olina kye waamusabye kati gw'olinda akuwa eki obwedde ovuma abantu ovuma ono noono n'olwekyo nga twesabira Katonda ng'omulamwa bwe guli okuvuma kuveemu keera ng'olaga Katonda nti nsaba bulamu omwami wange abeere mulamu abaana bange babe balamu nsaba ekyokulya mukama ate ekyokulya nga kimpa emirembe nsaba otuwa emmere nga buli muntu afunamu kyenkanyi gwe omukyalo ofunamu n'oba n'omukyalo omulungi atali nabukalu ate n'omwami wo n'afunamu amaanyi agagenda okumukozesa emirimu emirungi gy'oli n'eri abalala baalaba abantu bayitamu okimanye timusabidde oba otebulira mwagalwawo kacaayi osabe mukama nti mukama kacaayi kano kabeere kamuwa amaanyi kamuwa obwongo obulungi kamubeeze nga mukufu kamusobozesa omukozesa emirimu emirungi atuleetere bye twetaaga naye otabula caayi bw'oyomba sukaali tamala ono ku 8 bwe tunaaba bonaaba toyanguye kuleeta ssente bino ennaku zino byonnyonnyola kati sukaali ono tamala n'okuba oba baanoze ate n'abaana nno simanyi nti banaafuna gwe banaanywa simanyi abaana oba banaanywa ne sukaali naye nze gwe nkutabulidde kuba gw'osoosa okunywa gw'ogenda n'olwekyo banywanyi ebyo tebigenda kukola bannawakiso famire abalungi bempaana
abanjagala nga nange mbaagala tutandike okukeera bisimilla saba Katonda byoyagala tovunaana tikanvunaane kino kanvunaane kiri neesaba Mukama Katonda tinjagala kino ngenda kukola kino neetaaga kino tutandike okusaba yensonga lwaki olwaleero program si bwegenda okutambula naye nzijayo nti nno obulamu obulungi gwogenda butambuza otya ogenda bubeeramu otya ogenda kutereeza otya obulamu bwo nga tosobodde kwesabira toyina Mukama gwo toze ekyo nakyo kitutebeseza ggono nnyingi ku baami namwe mulina okusaba kwata ku mwagalwawo musabire nti bukusange ate ebintu byowako birabirire bulungi ate naawe Mukama akulabirire bulungi era akugabirire paka wenaakomerawo ate nange gyendaze Mukama angabirire naye abaami badduka buddusi mu mayumba beekweka nti omukazi aleme kumanya oba ataddewo 2,000 ku kameeza oba tataddeewo n'ayagala adduka ennyo obwabanga omukyala bamulera bulungi agenda okutuuka wamugambirako nti mwami sente ziriwa ng'omwami yadduse edda n'agenda nedda banywanyi twesabire nga twesabira nsooka okwebaza bano mikwano gyange bannawakiso famire Haji Saddala Musoke MV Kalangala lwakuba ekyasirise Sheikh Marwani abalala bangi nnyo mwenna muli ku mukutu naye muweereze ebirungi kuno okuggulawo mbuga mukwano nkulamusizza nnyo nekwebaza ti mbuga bwobanga naawe kuoli alhamdulillah n'abalungi abalala mwenna bendaba abali ku mukutu tutambuze muleete ebirowoozo ebirungi tutambuze naye nga ngenda kuwummula musoke pumulemu katono tudda nakwesabira byoyagala mu bulamu abakulu abaliko okukulu mbuga twamayanja mukwano gwange nnyo gwe sirina bwe nnyonnyola n'abalala mwenna abali ku mukutu mbeebaza Saddala Musoke bagamba gwengagga twali kusaako n'abalala mwenna timwebale kubeerako n'okuwagira muleete emirimu muleete ebintu ebikola kubanga guno omukutu tugenda kutuuka abantu ddowa sigenda kuba amida asomesa nensigala wentudde neŋŋamba nasomeseza leero ku luno kulambulira ddala okusaba osabye eki Mukama omusaba ki akuwadde ki tulyoke tutambuze bulungi naye bw'oba tusabye Mukama ne byakuwa tetujja kutambula bulungi jja kwesanga nga buli kimu tekitambulidde ddala bulungi naye tugamba tusabe saba Mukama saba byoyagala tulina abaana abazadde mu kifo ky'okusabira abaana mu maka tukolimira bakolimire ndowooza wano bwensabira nga tuggulawo omukutu gwaffe guno omulungi nsaba buli adde yanyiigira omwana wa musonyiwe oyo gwe wanyiigira talina bwongo kati gwe yanyiiga gwolabika mu kifaananyi eky'abalalu tolabikiramu ekyo kifaananyi kkiriza nti olina okulwanagana ennyo singa ne Mukama yali naffe atunyiigira n'atusindika bw'atyo n'agamba gwe genda nyiize nnyo tumusobya nnyo naye atusonyiwa kyovudola olwaliro njagala twesabire gw'osaba ki osaba otya nze nnyina ebintu byensobola okunnyonnyola omuntu nti nga ndi muto nali ne jjajja olunaku lumu twasabanga buli kiro ffe bwe twabanga tugenda okusiga nga tusooka ne tubeeraawo ku mmere ne tugisabira ne bwe twabanga tufuluma ku ssaawa Pasikalamu ne tumusabira naye era wagenda ng'okwekanga nga twasabye ng'obadde osaawa nga mulimu akasota ne mukalaba namangu ne mugamba omusota guuguno
gubaddemu tusaba mukama ebyo ebirimu nga byabulaba abitulage so se twagala ffe tuba tubinoonya ekintu kusaba abantu bakitwala nti alina kusaba katonda n'asaba obugagga kwega bw'asaba obugagga ate n'omukisa ogukola obugagga n'atagusaba bangi basabye obugagga era babulina obugagga si mukisa obugagga si bwe bw'olubeerera esente n'atayina obwongo n'akatono afuna esente naye mukama gwe mukuwa sente wasaba ki wazza obwongo bwo akatambye emabega n'ogamba nti kaneesabire nti nze njagala obugagga mukama ompa omukisa mu bugagga obwo ompa obulamu mbeere mu bugagga bwange ezadde lyange olimpeera omukisa abaliva mu zadde lyange nabo bawa omukisa n'abaliva mu baana b'ezzadde lyange n'ezzadde lyange abaana bonzaazizza mukama kuno ku nsi nga siba mu mbuto zange naye nga bakuyita maama bakuyita ani ababantu b'otugaseeko mukama nabo bawa omukisa ontaase abantu abaliko obusungu bw'omukama banyiigidde kuba mukama banyiigidde omuntu tolina gwe kyosobola mukola ne weesabira bangi balina obugagga kati oba obugagga abantu babulina naye tebulina omugaso kubanga tebeesabira mukama bo bamanyi nti balina gabira mu public ensiru ebalabe mu public ng'owaayo kivula ffe abamu tubalibwa mu batawaayo naye nga ffe twesabira mukama katonda atukolera ekisinga waliwo kyogabira mu public nze nyina mbadde mbanyumiza nga ndi muto jjajja agamba nti mwesabire n'atuteerawo tusabe okusaba kwa lukale kivula nze bwe mbanzigulawo ekintu kyonna ngamba mwesabire tutandise puroguramu eno ku dotnet hub twagala ki kuba dotnet tulina kwagala ki hub twagala kino kati tuli mu kusaba wano olwaleero tebeere ennungi abagitandise tube balamu eveemu ebibala ebirungi buli muntu afunemu awulira afunemu atawulira afunemu ayagula tv afunemu ayalagirira nga bagigula afunemu awetaka kuba yakola ekkubo wetuyisa tv oba wetuyisa puroguramu eno wetutambulira fe abagikola afunemu buli muntu tulabe nga afunamu naye abantu abasinga ekibaavuwazo oba ekibawa sente ezibasuza nga mutambula mu mayumba nga teweebasse nga ate oli mugagga nyo wandibadde weebaka twerabira okwesabira emirembe mu ebyo mukama byaba atuwadde ne tusaba nnyo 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 atugaggawaza atuwe sente atukole kinaye ng'emirembe gwe tokoze eki togyesabidde kati wetwali bato jjajjagamba musabeeko mu lwatu nze nali omu mu baasaba mu lwatu ne bannange baasaba naye nze okusaba okwange bwe kwatuuka baaseka n'okutuusa olwaleero abamu abakyaliwo abalamu batulika ne baseka nze mu bulamu nali ndaba nga omuntu atusinga okuba obulungi yali jjajja mwami jjajja mwami ne bwe twatundanga amatooke nga sente tuzireeteraye nze bwe natuuka okusaba katonda nagamba wabaawo omwagaanyo ogufunanga jjajja mwami bw'abeera nze neesabira ebyo ebintu bya jjajja mwami binsingire bya jjajja mukyala nange nga nsaba katonda okubanga jjajja mwami ne bw'aba taliiwo ebirungi ne bweba mmere eyo jjajja mwami eba special ne bwe tuba tuuse nanva nesowaani yennyini eriibwamu eri special ne bwe tuba twogera nga jjajja mwami taliiwo ne bw'aba alina ekibi kye yatunyigirizaamu tumwogerako kirungi enjogerayo okwogera ku mwami yabanga yanjawulo ne bwe twabanga otunze ebintu byonna jjajja atunze emmwanyi ffe tuzirima ffe tuzironda ffe tukola ki tulina zanjulira jjajja mwami nsawo omuvuddemu bwezikaze bulungi twanitse ku matundubaali temuli mayinja n'azirambula ng'oluusi tabadde nabudde n'agamba ye zino nnungi n'abuuza n'okubuuza ate zino lwaki ziddugadde najja n'amugamba nti ezo twaziyiwako mu ttaka enkuba n'ezisangawo n'agamba nedda omulundi omulala bwe muziyiwanga mu ttaka musookanga ne mufuna amazzi ne muzinaazaako ne muziteeka wali ne zisobola okukalanga nazo zirina omutindo ogumpeesa ekitiibwa temwanyi zivudde wa muyonjo tezivudde wa muntu mukyafu nesabira bya jjajja mwami era jjajja mukyala yatulika n'aseka nanga nti mmidda ebbanga lyetumaze ne mukyala mujjo manyi ffe ewa jjajja omwami ffe twabanga bannamba 2 nga jjajja mukyala ye nnamba emu naye nga bw'okola ekisobyo baga nti ono tumusindiseyo mu nnamba 7 nojja nga weerongoosa mukazi wattu paka okomewo ku nnamba yo nnamba 2 kuba nnamba emu yeyali mukama waffe naye nasaba bya kisajja jjajja n'afuna obudde ng'aseka naga nti kale ebyekisajja n'omukazi asobola okubifuna n'atutereeza n'atulambika naye gwandaba kati wali otuddeko n'abaana bo
omanyi abaana bo kye basaba abakozi bo mu kampuni wali obawaddeyo ku nsaba enyimpimpi erijjeno timusabe bwe tuti mukama atwanukule naye gwe buli budde ne bw'oddanga ebintu byo mu kampuni mwebiri nga kubuzeeko kantu katono nnyo bwe kati wali ogaye tusooke tusabe mukama tuzuule omuntu ani yakutte mu bintu bino oba ani yaleese bino naye tutuuka nakunenya ne mu maka mwe tusula bwe kiri omwami akomawo ng'ebintu byonna weebiri naye olwakuba bamubulidde nti omukyala abadde alina gy'ava n'atuukira mu ntalo n'akisomesa n'abaana ne baba nga tebalina mukama mubo so singa atuuka n'abagamba baneetwesabire mami abeera atya nga tali mu ssaala eno gye tusabye ne mwekwatagana awo ne musoma bisimilla oba abasoma bisimilla n'abasoma ebirala ne mubisoma ne mweta n'obuuza nti mami aliwa n'essaala eno agimisinze tagibaddeemu kijja kutwala omwana waggulu nnyo okusinga lw'onaagamba mukazi omusiru nawasa mugwagwa yazaala abaana ye maama w'abaana wabula batabani bo obatendese bubi ate bo bawalabo obasaanyizaawo kuba ekitone kya maama kyovuma teri muntu atuukiridde baneemwesabire teri muntu ali 100 ku 100 naye waliwo obulema bw'okkiriza bwentera okugaana nze kubanga ndowooza obudde bukedde n'ayogerako ku bugagga n'ayogerako ku laavu naye nze laavu yali yambula era neŋŋaano gisomesaako ne bwe twesabidde mulabye ekintu ekyomulamwa ekivuddemu tulina abantu bannaffe abanyooma okusaba kwegundi kw'olukalu baaba awamu ab'omu nnyumba ewamu bakiro ne musomayo essuula ntono ne mukuŋŋaanako ne mweraba awo ne mwesabira buli muntu n'ayingira obuliri ng'amanyi tulina obumu mu nju n'abaafunye ekyamaanyi ayanguwa okkoona ku banne nti abange ndi bwe nti naye abantu abasinga betwogera nabo nga teffe tusiba ebintu by'amaanyi bye tugenda okukola ojja ne weesanga nga tebasabangako nawamu ate wali bataata bo basusse kyo kulinga kusaanyaawo tasaba abaami musaddaakeko mu maka gammwe obasanga ku mizikiti obasanga mu masinzizo obasanga wa nga basaddaaka naye nga bo abasaddaaka tebalina mukama mubo kuba mukama yaaliwa tugamba bw'oba ogenda okusaddaaka sokugulira abaana b'ennyama bali bakute bataata mu covid muno sente tezirabika togulaagula buhaafu bukwota genda lwali mutambuza ebigere gula ekyenda kyo kiwere be baba balya ennyama gula ennyama yo ewere osonde akasente kogende ng'okakekkereza ogula ennyama ewera omukyalo omugamba ekijanjalo kino n'akawunga takijjaako bw'amala okufumba ekijanjalo n'akawunga olyoke mufumba ennyama eno kasupu katono musabe mukama abagabirire abaliise ng'olwo olunaku bwe mulidde osale ekifinga omwami wooli n'omukyala mwenna mulondamu kye mwagala ng'abafamire muzeewo obumu ng'olwaliiro katonda ayanukule naye tugenda omunadde eri n'ali ne mumuwa ennyama mwe mulowooza mumuwadde n'asaba bibakolimira ate mu maka gammwe n'agamba nga muwadde eggumba kayinza mbidde oluusi mulimu enkoggo togimpadde ompadde ennyama endala byamyala siri nnyo muli wa nnyama nenyinako paati zendya nesaba katonda nemwebaza neŋamba ndiisizza naye mukama amugabirire naawe wennyini omwami n'ogamba mukama agabirire abafamire yange nange angabirire n'osaba katonda n'ozzaamu abantu amaanyi g'oleeta ennyama naye ogenda n'ogaba eyo n'ogaba ente naye ng'ewuwo tebalina ente kyovula mu kusaba muno puroguramu eno gye tukutte ze tugenda okutambuza mulimu nnyo n'okulunda ndowooza tulunde tetulunda kufuna sente zinoonye wala naye tulunde omanye nti osobola okusala embuzi kulwalira ennungi ensava etaliko kamogo ab'omu maka ago ne bagirya ne banneyiba bo ne bagirya n'ogiteeka ku muliro n'oyokya akavumbe ne litta abantu ne basembera n'obasaddaakira ne bali ono weesabira ne okusaba abagagga baalume ne banneewuunyisa simanyi kyabatuukako temuyina katonda mummwe temusaba tunaatambuza tutya amaka tunaatambuza tutya eggwanga tunaatambuza tutya obufumbo tunaagunjula tutya abaana nga tetusoose kwesabira ne batulaba nga tusaba ne bakoppera kufa okusaba ne babeera mu nsi nga basaba ekyo gwe mulamwa olwaleero ekyakutuleeteza za tuwummulemu era katono tuwummulemu ndyoke enzira ate namuseeku abo abalungi b'empaana bakuŋŋaanye. In this generation and on.
early digital literacy will have a huge impact on self-development and strategic intelligence. .NET Hub is cracking the future's code. Kids Who Code is a youth-based circuit program at .NET Hub. This is an initiative to help the kids begin their engineering journey. Guiding. Omukulu mbuga banne balamusiza nnyo mbebaza mubeereko ku mukutu esike mbuga badde mbu tukubira obwedda tukulindiridde twagala okuwulira amasimu banne buli ayina essimu atandika ab'amasimu tandika okukuba obudde bwaffe si bunene nnyo tebunagejja bwe munaaba mukyagadde bunagejja naye kati tutandise n'obwo obudde bwe baatuwadde tubukozese bulungi tukubire mukama wange tuwulire ekirowoozo kyo ate manye kwenzimbira ki puroguramu omulamwa okusaba weesabidde otya osabye eki osabye otya tusaasaanyiza tutya omuntu asobola okutegeera okwewa mukama mu ye asobole okumusavinga abantu abalala kuba ekintu kyotalina tusobola kigaba beno puroguramu mpya olunaku lwe lusoose bannange tuli wano munyonyo tunyumirwa tutambuze omukulu tukulinza abali ku masimu mugende maaso mukube tuteese nga tulindirira esikembuga n'abakubi abalala neyo gwe tubadde tulaba nga yeteeseteese n'abakubi abalala mwenna bagenda otukubira tuli basanyufu nti ekintu kino ekya Wakiso family kijja kutambulira ddala bulungi banna Wakiso family tewenyuma badde bemulugunya temwemulugunya fenna tuli omuntu omu byoyagala byenjagala oluusi n'okusingawo tweyagalize twesabire ti mukama atuwa obulamu puroguramu zino nga nange zinatandise nakusaba njagala mbe mulamu mbe mulungi mbe omufuna okuganja gye muli mumpe ebirowoozo ebirungi ate muteeke mu nkola ebyo bitonotono bye twogerako funako okwata konna mugambe nti olwalamida ayogedde naasabira emmere abakyala naasabira emmere abaami naasabira ku baana abaami naasabira ku nnyumba yange olwokuna ne lukya ne luziba olwokuna nga teri mwami yeetolodde ku nnyumba ye kusabayo kantu konna ne bw'otaba musiraamu weetoolole ku nnyumba yo osobola okulaba ekibuzeeko olabe ekimogose weesabire bw'obeera mu mukama owulira owewuka ne bw'ova mu katonda owulira ozitoowererwa mutuufu omulembe gukyuseemu okusaba kibe kyamaanyi kyetutandise nakyo twezeemu obulamu nga puroguramu bweri kwezaamu obulamu otyo obulamu ogenda bwezaamu ng'osaba katonda ogenda bwezaamu ng'okola ebintu byonna byonna ebyenjawulo nga betunaleetanga emiramwa naye nga nze Ssenga Hamida Namatovu kugamba ensulu ya ddala nalumunye nina nange emikutu mingi nyina Hamida Brain Charity Foundation eyamba ekola ebintu bingi ate kati Wakiso family yesinga okunsindika bwennemererwa bwembeera eri ewange nenzijja nombannange nembaleeta naye lwakuba nti nze nga beyange esobola okulabika neyinza obutalabika ffe tulina bwe tugitambuza nze nkolera katonda sikolera abantu tebasiima ababakolera babakolere abanaatuwa mu lwatu era tujja boogera mu lwatu naye n'abanagaba ku lwabwe nabo bajja kufaanana Amida banfaanana gye bali ffenna tugabe naye buli muntu afune tetwagala kuwa buwi tibakuwa emmere bakuwa olwo ekintu kiveewo twagala okuwa obwongo n'amagezi agagenza okubeezaawo myaka na myaka ng'oli ggulugulu kyetwagala abateesa baffe bateesa mujje ku mpewo amasimu galinze nga sigalaba njagala tuteeseemu ku masimu ne bwefunayo ntono olwaleero naasanyuka ne mukama wange abampadde emirimu gino banna Wakiso banaagamba nti oyo waffe twamukkiriza gye tusaba ate njagala mumpe n'emiramwa mumanyi ngimanyi leero mbisaawo tutambule bulungi ku mukutu kuliko aliko essimu kuliko eyiseemu tugende mu maaso n'okusaba wangi sebo wangi mukulu assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bannange omulamwa gwe mulungi ne munyikiriza kwesabira wangi omulamwa gwe muli
iko kirungi nnyo kirungi abantu okutegeera nti tewali kikyava eri Mukama Katonda kiva badde mbafollowing akabanga kawerako naye nga mwebala okuweereza balungi ab'omu kitabaazi balungi bakyaye kirungi abantu okutegeera nti eri kirungi ewatali kusasira kwa Mungu ate kirungi nnyo okusaba kwegamba okubeera nga n'okusabira ab'eŋŋanda zo n'ab'emibulu era bambi wangi ebyo byonna tebiriiyo si birungi mubeerenga mwongeramu amaanyi mutusabire mu maka amako gasabire osabire abaana osabire abakozi bosabire ebyo ebidduka mwotambulira bambi mwebagire ddala kale sebo enyabo tweyanziza nyo tweyanzeege nzizizaamu amaanyi kubanga nange ebyo ebirungi byenjagala abasaba omukulu mulabi esika embuga betuli nabo ku mukutu n'abalala mwenna muveeyo kubanga tugulawo ono nze ndi mugole wano nzigulawo olujjuliro luno nesaagala kuteeka tugamba tereza obulamu bwo ye puroguramu yange litereza obulamu bwo naye obulamu tutandise obutereza mu kusookera ddala nga tudde eri Mukama Katonda nga twewaayo mu mikono gyo mu buli wanzikiriza yonna obeere ne Mukama muggwe osobole okusaavinga ebintu bya Mukama. Abantu basanze balina buli kimu kati nga bwe mbanyumiriza ti olwo bwe nasaba bya kisajja ne basobola okunnambika ne bambuula n'omukazi asobola okusaba Yesu kituufu neyeesabira ng'omwami era n'akola ng'omwami era n'afuna ng'abaami bwe bafuna naye nga jjajja agamba tekikujjanga ku mulamwa oyina kubeera ng'oli wansi wa bigere bya musajja n'osaba Katonda. Naye ate kati olwaleero Katonda agenza tuli alinga atusiimuukamu omukazi akeera ku makya n'agamba musajja gwe mwagwe nze ne bwogenda ne bwenoba nja kunoba ngende waffe waliyo abasajja bangi bano abatusiyasiya nga tuli mu bufumbo n'olowooza nti gyolaga nedda ebyo ebigambo by'osoosezza byeŋŋaanye gamba nti Mukama kino na kino mbadde nkaluubiriddwa mu kino mubufumbo bwange Mukama buntereereze bw'abadde abubeeramu ngaali we twayogedde ng'obadde tusanirira nviiri abakyala musaba Katonda n'enviiri ne zikulema akasige ne kakulema omubiri gwonna gwonna guliyo olutunta waliyo lipstick ne tulinayo ne buno vicks bw'osiiga ku mimwa nabwo ne bulema n'osaba Katonda obeere n'omwami naye ng'omwami adda nga jjukira olunaku lwe wamusaba Katonda n'amukuwa wali olabika otya olwo njagala okusaba ku kwesigama okunywererewo ti nsaba mwami wange omwami wange mulina akusange ng'olabika bulungi naye nga buli lunaku olukyosaba Katonda n'obaako kye weeyongerako ne bw'onaabeera mu maka nga bwe wasaba Katonda n'akuwa omwami awo n'osuula amanda tolina kyosaba kweyongerako. Naffe tutunuulya abantu abamu muleeta ensonga naddala ewange mukimanyi wonna mwenna we mwetooloolera naye omukyala ajja n'omugamba tisabako ku Katonda beeri Mukama Katonda mmanyi ebiri ewange nze wange ebintu byonna byenkola mbikoleramu anda Mukama Katonda sikola byange nze ambita siwonya sivumula sikola ki naye nze nkeera kusaba Katonda anvumulira abo bonna benjogedde nabo ne bempadde nga kati bwenzize nasabye edda ate nkyasaba ti Mukama abalungamye kuba kati olaba abateesa abaliko abawuliriza abaliko balungi nze ndwawo okwogera nabo era kati olwaliro nange wano ku Wakiso family nze esika embuga ndudde nnyo nze soogera naye omukutu guno bwe nasabye Katonda be bantu abasoose ne bajja era mmanyi kino kijja kutambula kubanga naye tumaze omuteekamu spirit egamba nti esika embuga muba oteekamu ssente ng'okasabye Katonda naffe wano mu Wakiso family
twetaaga sente wano emunyonyi zigenda okutambuza ebintu bino muntu ku muntu, si kutuula wano n'endoola nga ndi mu kamera. Ngenda kuva mu kamera enteekateeka ekolebwe eya Wakiso family, tumaye tugenda Masaka, tugenda wano tiye bantu bwe bati covid akyaliwo, tusuwa amabanga nti twetaaga bwe bati tubagobe. Wakiri tunaabeerayo emirundi mingi naye nga tetumenye etteeka ly'abasawo, ate nga tetwesiize bulwadde, ate ng'omulamwa buli muntu agutambuza. Tetuli kannabulemu, tetujja kannabulemu. Watuzze kannabulemu temwewa abantu, twagala aliyo ateeseteeso wa Wakiso family, twagala abantu 30 batudde wasatu bajeewo, balidde ki, twogedde ki, tunajja ne muwogo waffe, tujje ne muwogo waffe, tutuule twogere. Bino ebintu by'okusigala ku mpapulo b'okutuula ne tuboobera. Nze leero Senga Hamida Sike ekindeesi sizze kuboobera, wabula nzize okutambuza nga nsaba Mukama Katonda kitambule n'okusinga bwe nkitegeera, kituuke we mmanyi ne we simanyi wonna nga buli muntu amanyi. Naawe omugagga alina, saba Katonda akulage abatuufu b'olina okusaddaakira. Ebirundi mingi abamu musaddaase nga bwe nagaye nti ab'ewaka tubagulidde omwami togula nnyama waka, obudde bwe wagaggawala n'osaba Katonda obugagga n'abukuwa, ate obugagga bw'abakyala bo ne buvaawo, obugagga bw'abaana bo ne buvaawo, obugagga bw'ensolo zo ne buvaawo, obugagga bw'ennyumba yo okugirambula ne buvaawo, obugagga bw'emmere yo gy'olima ne buvaawo. Kintu kikyamu. Nze kyovula beeka nnina mukwano gwange nnyo omwana wange Eva, ye sina we mulojja nga nti maama oyagala ebitooke, agenda n'antendereza kubanga nze olumala okusaala assalaamu ne mmala okusaala ekiddako okufuluma wabweru kulaba ekitooke kyendaba n'ensena ku mazzi gano ge tulina n'enkiyiwako ekimu n'entunula, era kimpadde ekyokuyiga nenga nti n'ebitooke bisaba Katonda kuba osanga ekiwago kibala kisansamadde, wagenda okuyitawo ennaku ng'ekiwago kimaze okwetegeka ewa Mukama Katonda kyegasse wamu kitunudde waggulu, nakyo kiteeza engalo Mukama akiwe kye kinaalya kye kinaabeeramu kisobole otuwa ate ffe kye tulya, naye nga nakyo kisaba Katonda. Naye gwatulaba gwani atasaba Katonda? Gwani atagoberera? Gwosuubira ani anaakuwa ng'olina olulimi? Twatugogedde ku lulimi lw'emulunyanza, ani alimpa nze si yankyawa, era baagala abo Bamida be baagala, era be baagala bagenda kutwagala nnyo. Tukeera kusaba, tutambula tusaba, tutunula tusaba, tusaba, tutambulira mu kusaba. N'olwekyo nga tugulawo puroguramu eno tugitandika tugitambuza, nze yange mmanyi gye mbeera mu maka. Tugamba nti tereeza obulamu bw'omu maka, tereeza obulamu bw'omu byokola, tereeza obulamu bw'omu byoyogera, tereeza obulamu bw'omu byossa. Tujjanga kufunayo kintu kimu nti olwaleero kusaba, tukitambuze nti kusaba. Tufuneyo ekirala nti olwaleero kisenge, tutambuze nti kisenge. Tufuneyo tugambe nti bweru, tutambuze wabweru. Tugambe lujja, tutambuze olujja. Naye tusobole okutambula n'ebintu bingi nga mutegedde Amida gy'alaga. Tuwanayitangawo ebbanga mu kugera kwammwe, mu kusaba kwammwe, mu buwagizi bwe mulina, tumaye tutambula tulaga. Waliwo abali e Bulaaya bo balabanga be twavaako, baana baffe, bantu baffe, ate mmwe musinga okubeera wano wendi. Ab'e Bulaaya kwe muli, mulina ebizibu bingi, mwekoze ebintu byonna. Bw'otuuka e Bulaaya ogenda Bulaaya ne tofuuka waayo. Tuzze tukyogera nti bw'otambula n'omulangira tofuuka mulangira. Bw'okkiriza ky'oli tomenyeka. Bw'okkiriza embeera, kuba kati ffe twakkiriza embeera ya covid tetutambudde, siri wano nammwe bannanga abalabakiriza temuli mukundaba. Ne bw'onaagamba nti embeera n'ogikyawa, buli kintu kyokyawa kikulemera. Kubanga nze mu ddiini gye nsoma Obusiraamu bugamba ekintu bw'okikyawa kyogereko. Kirina emitendera ng'esatu ebeene gy'abamaseeka banaabazze wano bajja ginnyonnyola, naye nze nkimanyi nti bagamba kyogereko kikole ki paka lw'okikomekkereza. Naye tosirika busirisi ng'ofunye ekizibu kigwe n'otuula mu ntebe n'osirika. Bw'osirika kyeyongera, bw'osirika oba kikendedde oba tekyeyongera, lwaki osirika? N'olwekyo tusabe nnyo Mukama Katonda abali e Bulaaya. Mwagenda Bulaaya musigala muli baana ba wano n'enkola eba ya wano. Bw'oba ofunye mwami akuwasa, saba Katonda tinsaba mwami kuba oli Bulaaya oluusi otakyafuna wa wano, ffe tuli weno gw'osigadde eri. Ne bw'omala omufuna, saba Mukama Katonda akkirize ky'oli naawe okkirize ky'oli. Odde mu nkola y'omubaka nti ekirungi mu ggwe akikufunemu n'ekirungi mu yo kimufunemu. Bwe tunaatambulira mu kusaba ebino byonna bye tutandise bijja kutambula. Ne bwe tunaa tetusaba okeera nnyumba abakazi tugeya n'ogeya olugoye Amina leero ayambaddemu ki. Ebyo oli mu bikyamu. Gamba nti nange oluno byayogedde omwana mbikutte
mbitegeera mbikoze omwami gwe nnina musabira oba muvuma ojja kulaba ng'otambulira ddala mu mbeera esinga okuba ennungi eri unique. Naye bwe tunadda mu kwemulugunya ojja kusanga nga tutambudde bangenze ku kyeyobulaaya, waliwo abali Saudi nga muli ku mukutu, waliwo abali mu America muli ku mukutu, abali e London muli ku mukutu, ab'e Canada muli ku mukutu. Ate mmwe lwaki mbajjukira nnyo tinze neeke wange mmwe bensinga okuba nammwe obuzibu mubufunye mbwe mutuuka eyo amasinzizo oluusi gali wala temugalabako nedda ekyo kya bulimba kyovudolanga nsoose nakusaba mu nnyumba mwolisaba oli mutonde olulimi lwo bw'oba tomanyi kusaba ebikyamu tobiyisa ku lulimi bw'olaba ekintu nga kibi nnyo kisirike era tokivuma mwana wo tokivuma mwagalwawo tokivuma neighbawo tokivuma muntu akuliraanye bw'onaasirika otandike kwogera nekyoyagala kyokka njagala kulya mmere ng'eriko enkoko ng'eriko ki Mukama ajja kukugabirira n'ekyo okusinga lw'onaatandika n'ovuma ate mmwe mulina bwe mulowooza ne mugamba nti Amida eno balina kutusabira busabizi. Yes, bw'ofuna edduwa ey'awamu tujeebaza Katonda oba okusaba okwawamu kwonna ne bw'oba tokufunye gwebeera ng'abantu abangi naffe bwe tutyo bwe tukeera ne tusaba Katonda ogenda okulaba nga .net hub naye emaze okuteekawo n'ekuyita nti Amida jangu nga ne tusabye Katonda kubanga bino byentuddemu ebya Wakiso family by'abanna Wakiso ffenna nga nange mwendi tukola mpola ne tulina abakugu abatutulidde ku neeti waggulu abagenda balowooza kino na kino bakyalowooza ne tusooke ku olunaku olusooso lwa Amida twesabire nnyo Mukama atuwe ebirungi atulungamye atutaase bano abantu abajja batataganya ebintu ab'ensaalwa n'enge abatutaasa abatabuzi basobola okuyingira mu mukutu oli n'aweereza ebintu nga bitabula butabuzi ne bwe muba mujjukira nti Amida olunaku olwasooka yagamba kusaba oyo musabire busabizi tomuvunaana ate tomukyawa kubanga abakyala mugenda nakyawa omusajja n'akumenya gwe yamukyawa gw'osula naye gwe wakyawa gwoyogera naye gwotambula naye wakyawa omwana oba mwana wa mulamu wo bawaani gwosula naye mumusabire osabe Mukama nti kino ekyokukyawa ono omuntu kiveewo mbeere nga mwagala ffe bangi tutambulira mu kusonyiwa ojja kulaba nga tutambulidde ddala mu ntambula esinga okuba ennungi. Abe mumanyi akadde kaba kazibu obudde bulabika bugenderera olina kyofunyeemu mu mukutu. Amanyi Amida nze ebigambo bampita Kawanda ebigambo byo nnina biyitirivu ebyo bannyonnyola ebirungi nze nyinyonnyola ebyo bye nalaba bye nninako obukakafu naye byesimanyi oyinza okulaba nga aliwo ekirungi kyowulidde nga sikyogeddeko kiweereze ku mukutu tina kino kyogereko kuba gye wali saaliyo ate ebintu bingi tusobole okuba nga tutambula nakyo nga tukitegeka nga tumanya tusabe twesabire bwe tuvaano ku mukutu mukuŋŋaane musabe bye tufunyeemu Mukama bitunywezeemu ebirungi ebibadde ebibi nga tubirina tubiwandudde tusimbudde Amida buli lwakusatu ajjanga kubajja tubeere nga tumuwadde emiramwa nga gyegiri giwera nja kuddamu benziramu mu inbox yange mubeeremu ate ne bonna ku mukutu yonna gye munsanga ogwange mugenda kumusangayo muteese byonna bye muteese ate njabizza wano ku Wakiso family mbyogere ngambe kino kyebetaaga kusijja kwogera linnya lyo bwe tolyagala n'abaalyagala naawe oweerezo ng'amaze njagala okunjogerako nja kuboogera kati n'abalina obuntu obulangibwa obutundibwa bwe twagala okutunda ate gwe buli ali eyo oyinza obutatuwa ssente bwoti mu cash ne gwe beera ku mukutu gwaffe ng'obeera obikkula peegi eyo gibikkule nnyo nze Amida ojja kuba onkoledde nze mumanyi wembeera njagala bangi bantu nze kyenayonooneka nakyonooneka kyenalwala nakirwala nze mmwe nze ndi nnyonyi ntono neekembamu okufuuka omunene sikasa muwagira puroguramu yange nze mujja kubanga Mukama kyemusabye mumaze okuyanukula munsasudde mmwe ng'abatonde ate nga nsaba Mukama kunsasulira ddala ekisinga obulungi tutambulire ddala bulungi mbaagala nnyo akadde kagenza abadde ku mukutu abatateeseza amasimu agatayiseemu enteekateeka ekyeyongerera ddala twongeremu essaala ebintu bitereere nnyo abantu bonna nga basobola okuteesa nasobola okwogera nabo bulungi
nembasibula bulungi nembagaliza ebirungi ebyerere wange temuvaayo nina ebintu bingi njagenda twogera mpola byenjagala ebitundibwa abalina obuzibu mu maka buti benayogerako nakino ekyokw'okusaba oyinza ogandi amida nze nga simanyi nedda wano ku Wakiso family kyekintu kyawo tulina Sheikh Kawere mulungi nnyo ajja ffenna yatutendeka n'abalala akyatendeka ate atendese n'abangi basheek bonna bawulira basheek Marwan ani bangi sijja bamenya ne bamalayo banna Wakiso family tuddemu tutandika okubanga munakiso buli wagudde amera buli wagudde alanda buli wagudde asanyusa amaaso ga buli muntu amulaba nange bwentondabika obudde bundiridde binga nsoba nakiso mbasiibula mbagaliza birungi byerere ya Rabbi Allah atuwemu ekisinga obulungi atukuume nga tuli balamu tugenda kutambuza omukutu guno obulungi badde mugole leero nga nange ndi mukusaba naye nzija n'emiramu eminene gijjanga kuba gibaweebwa ku mukutu guno ng'obudde nabukyali oba mwe mugituwe tikuluno midda bwadda ayogere bwati ne bwati buli lwakusatu inshaallah saba Allah abamu ekisinga obulungi abadde ku mukutu abasasula abagabirira abaliise abayonse muleme kuyomba n'abantu buli muntu kyayogera ekyo kyayogera yeye tutambuze covid ono tujja muyitamu nga weekuumye ng'oyogera bulungi obuyonjo kyamulamwa mukama ababeere assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh